Luli anduburwa salongo, nechunu chafechewe mizanya Agataliiko nfuufu, wano ku Bukedde TV1. Ngantandikideko mkambi ya esivira, Abawagizi bakyagenda maaso n'okubanga bayomba, olwo mutindo mubi, Ttiimu yabwe gweyolesa ensangi zino, ngampire esatu gye bakazanyamu azamu Uganda Premier League, mu luzannya olw'okubiri, tebanaba kubanga baloza ku buwanguzi. Olunwe balusonze mu pulezidenti wa kilabu, ate nga n'omutendesi Wasswa Bbosa gubagubaganya talabiseeko mu kutendekebwa olunaku olwaleero. Ate z'empaka za Uganda Cup nazo akuddamu okutegera olunaku olw'enkyanga omupiira gwa Mbalala FC ne Onduparaka FC mu Kacheka Stadium e Mbalala gwakubeera live ku TV West. Katufune ebisingawo. Kulo mukago lwedde esivira yagudde Marineros FC goal 2-2 ekyagireka nga teyina buwanguzi mipiira esatu gye yakazannya mu luzannya olw'okubiri olwazamu Uganda Premier League season eno. Kino kyajja Abawagizi ba esivira mu mbeera ne batandika okuwandika ebipande ebiwana omutendesi Shafik Bisaso ng'ate abalala batandika okwogerera omutendesi Wasswa Bbosa Mafukule nti abaviira ku Ttiimu. Leero Abawagizi batuzizza olukiiko ku Villa Park ku nsonga y'emu era bamaliza bakkanyiza kimu n'ebyege nti bonna olunwe balusonze mu pulezidenti wa kilabu eno Banenya Misagga nti wadde ateekamu ssente naye aviiriddeko Ttiimu yaabwe okutandika okukola obubbi. Beekwasizza nti oluzannya olusooka lwaggwako nga KCFC basinga akabonero kamukoka, kyokka nti ekya pulezidenti wa Villa Banenya Misagga okusalawo okuleeta omutendesi Wasswa Bbosa okukola n'ebisaso kye kiremeseza Ttiimu n'okuba nti ekyayongedde okwongera omupiira mipiira esatu gye yakazannya mu luzannya lwa liigi olw'okubiri. Omuntu nga pulezidenti naye afuna waakoma. Banenya Misagga yagula abasambi ye kooki ye buli kimu. Kitufu atuteekamu ssente naye asigale nga pulezidenti. Buli kintu akiwa kikulembera. N'akakiiko kowe kaba tekamuwabula kale kulire. Sikkiriziganya na muntu agamba nti Misagga ye buzibu ku Ttiimu. Misagga akwata ssente ze oyo ate dili n'aziteeka mu Villa. Bw'ogamba otya nno ye buzibu bw'agende. Nze nasenga nze mbadde mukubiriza olukiiko luno waliwo abantu be nandikomyeko. Okutuleetera abantu abatawagira kilabu n'abatuteekamu nga bayekera gye tuli gwe toyinza tuleetera CEO muwagizi wa KCC n'otuleetera Wasswa Bbosa muwagizi wa Express n'otuleetera omuzungu atukolera ki? Yagoba Sserwadda. Sserwadda bwe yamugoba n'alekawo Bisaso. Bisaso ne yeereetera omumyuka we empiira gino gyeja Sserwadda bwe bamugobera n'asigalawo. Atukubidde Viper tugenze omalako first down nga kansa tusinga akabonero aka kamu ekiwira bosi wange kati oluvannyuma tosobola kuddira coach n'omuleetera omumyuka bali tomuzungu tetufuba munowe yatulumaye gye yava. Omuleetedde omumyuka, omuleetedde omulala association coach ye gundi bosa ye association coach byebiki akola kuki ku coach? Coach asasulwa, CEO asasulwa. Yes, CEO wa Villa tasobola atavaawo akikaaki balete ku mulala ye wa kanso yaliwo ye CEO myaka gyonna. Iwa shafu ne balita kumulala kuba kwa chigoba kyusa asasulwa ne CEO asasulwa. Olw'embeera ebadde ku Villa Park Ttiimu esazze okutendeka omusaayi na kibubeera nga omusasi waffe atuuse wabula nga ye Wasswa Bbosa tabaddeeyo. Ekyongero kakasa nti alabika si mwetegefu kudda ku esivira olw'Abawagizi okuba nga tebamwagala. Empiira esatu esivira gye yakazannya mu liigi gyonna giggweredde mu kulemagana ogwa Bright Stars FC GMC n'omupiira gwa Lweza. Esivira eri mufo kya kusatu n'obuni asatu mbona KCC yakulembedde n'obuni asatu mutaano kyokka nga esivira esinza KCC emipiira ebiri nga Villa yakazannya 18 ate KCC yakazannya emipiira 16. Ate ez'empaka z'ekikopo kya Uganda Cup ez'okusiisizaawo ziddamu olunaku olw'enkya n'emipiira 5 ku bisaawe eby'enjawulo ogusinza okwesungibwa gwe Onduparaka Betu FC ng'ekyalira Mbarara FC ku kisaawe kye Kacheka Stadium ng'omupiira guno gwakulagirwa live ku TV ya kampuni ya Vision Group ya TV West nga bataddemu ensimbi Biva Middle East Consultants ne Setna College. Tuvuddeyo we show ourselves out that we support the youth, we support the young people of Uganda in each and every sector, curbing down unemployment then even sports wise. Nga ebintu by'emizannyo bye bisinga otugatta kati mu kulaba kwaffe ne tugamba no tulina oteekamu ssente omuntu wa bulijjo asobola okutuusibwako omupiira abatasobodde kutuuka mu kisaawe nga tuyitira mu TV West. Abalala bali mu nsiko olunaku olw'enkya URA ne Bull FC, Police ne Decent FC, Sadoli ne Tunka ne Agape SS ate nga Ndejje ne Jinja Municipal nga gyonna gyaluzannyalwa Ttiimu 3-2 nga Ttiimu enaagoba yakwesogoluzannyalwa Ttiimu 16. Onako Ranger tosubwa omupiira gwa Mbalala FC n'Onduparaka FC ku TV West nga gwakubeera live.
Atinga tuchaliko muzanyo gompira katugenze ko munkambi ya Viper Sports Club wetogerera abakomyewo okuva mu Comoros jibageze masino kwa batonkira mu mpaka za club empangu zikuluka lwa Africa ezakaf Confederations Cup katibalinze kutunkane Platinum Stars eye South Africa omwezi okuja niwe bakomyewo batandikide okwetegekera club Express FC okulona ko lokutanje wagenda kwa batunkana yomo Azam Uganda Premier League omusasi wafe alondo de embera yona Klum kagol wede klub ya Vipers esi ya wanodemba njini mu aba Vulcan Club di Moroni mumpakeza klub mpangu zikuluka lwa Afrika za CAF Confederations Cup. Oliza nyuruwa sokanga kuminalumu mezi guni nambole wa gwira mkulema gana. Ngatiri ya lengede katimba kamuna inga klum kagol wede timu za demo kusinkana. Nga mpira gwa wede gole mkwemu olo Vipers na itao kugole yoku ugenye tebe domo utanyi. Deus Bukenya Vipers esetu sekusai chenyo nyenteve mchile chikese za lero. Ng'anyizidwa abagizi ba club eno abadde bakulembeddwa mu ssentebe wa club ya Juiri ya Mulindwa wamu n'akulira emirimu gya club eno Peter Lwanga. Oluvannyuma lwa Vipers okuyita kuzannya olw'okusunsulamu kati erinze club ya Platinum Stars ya South Africa kuzannya lwa raundi esooka nga Vipers yegenda okusooka okugikyaza ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi ogujja mu maka ga Yaga St Mary Stadium ekitende. Okutwalizaamu ekintu ky'okuteeba kyo tukyalinamu crisis naye ng'era tetuyinza kugwamu ssuubi kubanga abasambi badde baakaddamu okusamba liigi tulina essuubi ddene nti otunaasambira empira gyaffe egya liigi kunesunye tujja kuba tugifunye bulungi. Twakitegeredda ttiimu ya South Africa era tugenda kukola ekisoboka kyonna okugijja mpaka kubanga ttiimu si amaanyi naye Rwanda sababu bulungi naye kasuubira era tusobola okugijja mpaka kubanga tewali kyamaanyi kisobola tulemesa. Nga Vipers emaze okukyaza Platinum Stars oluvannyuma yakukyala mu South Africa mu mupiira ogunaasala wayitawo okwesogoloza nnyo olusembayo okugenda mpaka z'ebibinja kati aba Vipers esi obwanga babolekeza za mu Uganda Premier League era nga lwaleero batandikiddewo okutendekebwa nga batandikidde mu gym ku Freedom City okwetegekera Express FC gye bakyalira ku lwokutaano luno mu kisaawe Wankulukuku. Mwazamu Premier League Vipers eri mu kyakuna n'obubonera 2-7 mipiira 16. Atenga tugenzeko muzanyo gw'ensambagere kawefube wa Moses Golola okuzimba ettendekero lyo muzanyo gw'ensambagere ekawempe akyazingamye olw'ebbula ly'ensimbi nga katwetwogerera emyaka ebiri tewali kyamaanyi kyakoledwa. Omusasi waffe alondo de embeera nga bweri ekawempe kutendekero lya Moses Golola. Mu kibangirizi wano we wali jimu ya Moses Golola esangibwa mu Lugoba Kazo mu division ya Kawempe walubira okuzimba ettendekero ly'ensambagere ery'omulembe. Omulimu yagutongoza emyaka ebiri egiyise wabula olw'okulemwa okufuna ensimbi zeetaagisa okutambuza omulimu gw'okuzimba tewali kyamaanyi kyakoleddwa. Tutuuseko mu kifo kino nga Gola wamu ne ttiimu ye bagezaako okuzimba ebinaabiro wamu ne kabuyonjo mu kifo kino. Okusinziira ku Golola omulimu gwonna gwakumalawo obuwumbi busatu ng'agamba nti President Museveni yali amusuubiza okumuyamba. Anaagamba omukyalo nomuleka mukama agenda kukola ku pulogulaamu ya akademiyo sente agenda zireeta nengende w'omukyalo muleka mukama bulungi nnyo n'apano n'ennamba y'essimu netwogera n'aŋŋamba zino sente president ajja zikuwa olwo n'engeri nnyingi nnyo gy'oyinza okufunamu sente ziyinza okukola akademiyo kubanga projekiti nnungi eyamba abavubuka. Moleka mukama mulinda agende wa president ukulete center atekate simu achajikwata ekibu techajikwata. Golera bakanyene dimu lyokutendeka abazanyi b'ensambagere omuli abakazi n'abasajja. Omukubi ebikonde Dana tulyanabo y'omu kwabo abali mu kuganyulwa mu kutendekebwa kuno ng'asuubira nti ensambagere ziyinza okumuyamba okutumbula ekitono kye okusingako mu bikonde by'abaddemu. Madam Boxing, emirundi egiwera sirinayo kyenfunyeyo naye nga maintaining fitness ne kickboxing naye abeera maintaining the fitness.